Twatuuka ddi ku ddaala nti Katikkiro addibwamu. Twatuuka ddi ku ddaala nti tetukyakkiririza mu nnono za. Hi, mubale kuneegattako nate. Obwongo bwakula mu ngeri eyeewuunyisa. Teri muntu mugezi, teri muntu alowooza bintu by'amakulu avuma abantu. Kasita olabanga omuntu yenna atandise okuvuma abantu, kitegeeza nti akaluubiriddwa okulowooza ebyebuziba. Obwongo bwe butuuse ku ntikko y'okulowooza kati ali mu muudu yakusaanyaawo busaanya. N'olwekyo mbadde mbawa amagezi nti omuntu avuma abantu ekitegeeza nti obwongo bwe butuuse ku ntikko y'okulowooza alemereddwa. Temwandi mutaddeko nnyo mulaka, temwandi mumaliddeko biseera na kumuwuliriza. Abantu ab'ekikula ekyo bantu bakwewala, bantu bakuleka bakwesonyiwa. N'ekyokwesonyiwa nakyo n'oluza kinene. Simanyi bwe nkiteka mu Luzungu, you leave them to themselves. Ekyo kankireke bulesaawo. Twatuuka ddi ku ddaala nti Katikkiro addibwamu. Twatuuka ddi ku ddaala nti tetukyakkiririza mu nnono zaffe. Omanyi wano mu Buganda waliwo ennono zaawo. Kabaka asiima busiimi okulabikako eri Obuganda. Naye kaakati we tuli tuyingidde ate mu bipya. Wayingiddewo engeri y'okuyiikiriza ennono zaffe, wayingiddewo engeri mu butuufu ey'okumanyiira. Abakopi batandise okuddamu abaana b'eŋŋoma. Abakopi we tuli olwaleero nti abakopi tebakyamanyibwa we bakoma. Abakopi kati be batandise okuddamu abaana b'eŋŋoma. Kaakati kiduuze kye tulimu ye turning, kye bagezaako okukola is the turning of the tide. Nti abalangira n'abaana b'eŋŋoma badde wansi, abakopi badde kungulu. Ekyo gye kinaamalira simanyiyo bulungi. Naye nze ndowooza nti tekijja kukkirizika. It is unfathomable nti tunaakyusa abaana b'eŋŋoma badde wansi babeere subservient ku bakopi. Ekyo tekijja kusoboka. For since time immemorial, wano mu buwangwa bwaffe abaana b'eŋŋoma n'abalangira be bateekwa okubeera waggulu ng'abakopi bali subservient to them. Ekyo ne bwe munaakola ki tekijja kukyuka. Bannabyabufuzi batera okunnyonnyola abantu nti obuzibu bwabwe era obuzibu bwaffe ekitukumidde mu bwavu gavumenti eriko. Naye ngo ago si mazima era si bwenkanya. Mbadde ku nsi kuno emyaka 50. Kitegeeza nti nina ebintu byendabye. Nazaalibwa nga Idi Amin ye president n'agenda. Ne mu biseera Idi Amin we yabeerera wano waliwo abaavu. Idi Amin n'agenda ne futuna president omulala era abaavu ne basigalawo. Ne Museveni yasangawo abaavu era agenda kulekawo abaavu. Omuntu abagamba nti Museveni abaleese obwavu abalimba. President ono Museveni agenda. Ne bwagenda enkya ne bateekako president gwe gw'oyagala. Era abantu abasinga obungi mu Uganda bajja kusigala abaavu. Kristo yali ku nsi kuno ng'akola ebyamagero ebiwa abantu emmere era yalekako obwavu. Nabbi Muhammad ekisa n'emirembe bibeere ku ye naye yalekawo obwavu. Kankuwa obukakafu ndowooza obw'enkukunala nti mu America gavumenti ekyuka buli myaka 4 era bakifuna president ekiwanvu ennyo buli luvannyuma lwa myaka 8. Naye mu America eriyo abaavu abasula ne ku nguudo abali homeless nga tebalina na maka. Nabeerako e Bungereza emyaka egiwera. Nayo bava mu ba conservative ne badda mu ba Labour era abaavu gye bali. Nasanga ne bannayuganda ngono yadduka bwavu bwa Uganda agende e Bungereza akube ekyeyo n'omusanga ku street ng'ayagala omuwa olw'ekumi gwavudde Uganda naye ng'akataba alina kamyufu ng'obwavu yava nabwo n'agenda nabwo e Bungereza era bukyabulumira eyo. Kati katugende Kenya wano. Kenya ekyusa ba president. Bannakenya bagambanga nti obuzibu bwabwe Moi era bw'anaagenda nga bawona obwavu. Moi n'agenda, Kibaki n'ajja era n'esigala abaavu e Kenya. Uhuru Kenyatta n'ajja abaavu gye bali ne bagamba nti awo Uhuru agende tufune Ruto kati tuteredde tufunye Hasra era kaakati babadde mu kwekalakaasa ng'ekibatawaanya era mulimu abaavu. N'olwekyo nze mbabuulira nti obwavu buli wogenda mu nsi yonna abantu abasinga obungi mu nsi eyo be baavu, abagagga be batono. N'olwekyo bw'obanga gw'oli majority ng'olowooza nti gavumenti bw'eneekyuka onoowona obwavu bakulimba. Gavumenti ejja kgenda era abantu balubatu bwe bati bakekwa be bajja okuterera. Mu abangi mujja kusigala mu bwavu. Bwe munaamanyira nti bannabyabufuzi babalimba mujja kubawa n'enduulu nga bwe twazikubanga Museveni azenga abantu babadde bazikuba tugenda kuterera era musigale mu bwavu bwammwe.